babeera bali kuzika wash abantu babeera mu bizibu bingi nnyo, but it's because tubadde disunited. Naye bwe tuba nga twegasse wamu tusobola okuba nga tujjawo ebizibu ebitusumbuwa. Kuva lwe nategeezebwa nti baaliyagadde banjaguze, nazaalibwa omugenzi Eclas Kawalya Ssebijwandi. Taata wange naye yali muyimbi, naye mwannyina Rebecca Wamala n'afumbirwa Elishama Wamala gwe muyita Evergreen. Nze omuntu eyasooka okunzuula yali omwami gwe bayita Diplock Segawa Katumba, era walingawo ekkanisa gye bayita Gugudde bwe gye mumanyi nga Full Gospel. Taata wange yagiyimbamu oluyimba lwe bayita Gugudde. Bwe natandika okuyimba nasooka kuyimba ng'ekyo, Gugudde omugugu ogw'ebibi. Oluyimba lwali lw'amaanyi nnyo. Omwami omulala gwe nsaba mbalage, kubanga nsaba nnyo mukoleko documentary nga Katonda tannamuyita, ye mwami Alex Mukulu. Mwami Alex Mukulu oyo ali bavubuka bato, taata wange nga mulamu. Alex Mukulu Fire Bongole Lutaaya baali ba mukwano nnyo nnyo nnyo. Twatandikira okuyimba ng'abantu abasinga balowooza nti omuyimbi tosoma. Nze n'ensoma. Omuyimbi tofumbirwa. Nze n'enfumbirwa. Mbagambye nakamalamu emyaka egisukka 27. Omuyimbi tazaala abaana ne mbabalaga. Saba bannabitone tuleme kulwanagana. Ebyokudda emabega ne tukukuta ne tuyita bannaffe emabega tebiina gye bitutwala mu maaso. Maama ono namwagala nnyo. Bwe nali ntandika okuyimba mu bibaalabaala natandikira ku nnyimba ze. Nange enkuze tansinga nnyo kiwanvu, naye ennyimba ze zaakolera ne nzifunamu kasente neyanziza nnyo mukwano. Olwimba lunalukoze okumusanyukirako olwekyo kye yatuuseeko, kubanga n'omukyala tafunika. Abayimbi badde batuyisaamu nnyo amaaso, sina bayimbi bokka naddala ffe abayaaye okugezaako ebintu by'obufumbo nga munaye mukyala waakugamba kakatulaba baddokita balina keya era baddokita. Era nze mbadde ntya mukazi wange buli waŋŋamba mbu agenze mu baddokita, mbu agenze mu ddwaliro nga ŋŋamba maama nfudde nze. Leero nensanga ng'ekisawo kisajja nfudde nze. Ye waŋŋambira mbu simanyi agenda mu bino simanyi gayinakulu naye nfudde nze. Kale kwegamba ekitiibwa ky'omuyimbi kibadde kiweddewo. Muno waba amufunye ng'ate abadde amaze ebbanga ng'aliro noli tuwulira bano bayomba, simanyi balidde Jazmini, simanyi abaani Bakaru Nantongo, na buli omu yeepuutiwo, kumbe nga si ge mazima. Kinuma musajja batucunyiza nnyo ne beetiya buli ebifaananyi simanya ku site n'otuuka n'oleeta obuliri ku siteegi.